Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ataddewo akakiiko k'abantu mukaaga kakole enteekateeka ez'okukungubaga wamu n'okuziika ekitiibwa Agnes Nakibirige Ssempa abadde Kago. Akakiiko kano kakulemberwa ekitiibwa Christopher Bwanika, Ssaabawolereza era minisita wa Ssaabasajja Kabaka owa gavumenti ez'ebitundu. Bammemba kuliko ekitiibwa Jude Muleke Pookino era ngo ne ssentebe w'abaami ab'amasaza, kuliko omumyuka wa Kagga asooka Haji Ahmed Magandazi, kuliko omumyuka wa Kaggo owookubiri Mwami Mpaji Ronald, era nga ku kakiiko kuliko Omwami Harris Rubega ngono principal officer ministry ya Ssaabasajja Kabaka eya gavumenti ez'ebitundu, era nga kuno kugenda kwegattibwako n'omuntu omu ngono yagenda okukiikirira ennyumba y'omugenzi. Kakiiko kano kayina ovunaanyizibwa obw'okukola enteekateeka eya okuziika ngeri ki gye tugenda okukungubagiramu omugenzi ate n'okumuziika, era na lunaku ki lwagenda okuziikibwa, enteekateeka ey'okusaba ey'okusabira omwoyo gw'omugenzi egenda kubeera etya, na byonna kalonda yenna yenna yeetaagisa mu kuziika omugenzi ekitiibwa Agnes Nakibirige Ssempa. Era enteekateeka bwebana akakiiko nga kagimaliriza, tujja kuba mu butongole tutegeeza Obuganda ngeri ki gye tugenda okuziikamu ow'ekitiibwa. Naye twongera okusaasira ab'ennyumba, twongera okusaasira Obuganda bonna olw'okuviibwako omwami wa Kabaka ono. Gutusinze nnyo, gutusingidde ddala, ayi Ssaabasajja Kabaka, twakuumye bubi walumbe n'atunyakulako omwami wo Agnes Nakibirige Ssempa. Mukama Katonda omwoyo gwe aguumuze mirembe.